Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasizotya munanchuka chuka je baleko. Allah yebale kukuma. Video eno erimu ekyokuyiga. Munanchuka chuka wenna woli. Kusaba ogitambuze tuke ku muntu wa wansi afunemu ekyokuyiga. Tweyongera okubanga tufune emitima emigumu okulwanirira ensi yaffe. Olunaku lwa leero tulaba Donald Trump omukulembeze omujjo wa America ng'atikka abantu abagwira okubazza mu nsi zaabwe. Naye baatikka bayomba okukamala okubazza ewaabwe. Baatikka be basinze n'okumukyawa ennyo naye ng'abatikka kubazza waabwe. Naddala Abafirika. Naye mulowooza lwaki? Lwakubeera n'abakulembeze baluvu, lwakubeera abakulembeze batayagaliza, lwakubeera n'abakulembeze abeefaako bokka. Obuzibu bwe tufunye nnyo mu Afirika, abantu bava mu originizi zaabwe ne bava gye baava ne bajja babukala mu nsi ezo ze balimu. Bwe bafuna obukulembeze balowooza ku kyakufufuggaza be baasangawo. Kankuwa ekyokulabirako ekyaffe mu Uganda. Mwami Museveni ng'Obote bwe yajja akyogera mu videos ze, ne Mwami Kagame yakikonfaminze. Nalabye ne ka video ka Kayumba Nyamwasa nga bakkiriza nti baali ba refugee, which means si bannayuganda. Ensi yaabwe nga Rwanda baagirekayo ne bajja mu yaffe ne tubaaniriza naye basalawo baagala gitutwalako. Naye bannayuganda tuli mu kukanula maaso na kulwanagana. Ab'opposition ate bebbo origini b'ensi eno b'ensi yaffe Uganda be bali mu kulwanagana. Omugwira yajja atufufuggaza emyaka 40. Eyimuye yakututwalako ggwanga lyaffe. Museveni tayagalangako bannayuganda. Ekyo tekibangawo. Naye ate Uganda si y'Abanyarwanda. Abanyarwanda balina ensi yaabwe ye Rwanda. Eyaffe Uganda abeeramu aba munnayuganda. Ne Rwanda abeera e Rwanda abeera munnarwanda. Kati kikwewuunyisa okuba nti ate balwana nnyo okulaba nga bafuuka batuuze wano. Ekitaali badde kibi kubanga ffenna tuli baddugavu. Naye ekibaagaza okututufuggaza kyeki? Baagala kutwala bintu byaffe bakole obwakabaka wano. Naye bannayuganda ba aborigines balemeddwa okulaba ekintu ekyo, babakasukirayo obunyamanyama ne batandika okulwanagana. Mwami Museveni okumanya tayagalanga ku bannayuganda. Buli kimu ekyaffe akitututteko nga n'ebyobulimi bye twali tujjamu ssente byonna yabitta. Ayagala ki? Ayagala tubeere bankuseere tusobole okuba nga tumuvunnamira. Essaawa eno otuuka ku muntu w'omukyalo ng'amazima ga Katonda mugulu tasobola kugula kiro ya sukaali. Naye era ekyo abantu kibalema okulaba ne batandika okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwami Museveni okumanya tatwagalangako yakwata amafuta gaffe n'akola n'agaana okuzimba factory ya refinery e Uganda. Yagizimba Tanzania. Era bwe baamubuuza yagamba nti eyo yewali origini ye. Ekyo yakyogera tosobola kukigaana. Era n'akugamba nti ba relatives be bali eyo, kyova olaba yatwala eyo amafuta gaffe. Naye bannayuganda balema okunyonyola ebintu bino abantu babitegeere, bali mu kulwanagana bulwanaganyi. Mwami Museveni okumanya tatwagala, sente ze yakozesa okuliyirira abantu pipeline weeyita, ate nga abantu abo bwe bamanya nti pipeline egenda kuyita awo baali Banyarwanda era n'abo abali mu gavumenti bagenda ne bagulayo ettaka. Bwe bamala okugulayo ettaka, pipeline bweyitawo babaliyirira obuwumbi n'obuwumbi. Bw'ogattagatta ssente ze baaliyirira abantu abo n'ogatta ssente ezizimbye refinery Tanzania, refinery eyo yali tesobola kutuula waffe Uganda. Era munnayuganda n'otalaba ekyo nti bakubba bubbi. Bannabyabufuzi b'opposition bazannya buzannyi byabufuzi. Mwami Museveni yafufuggaza ensi eno mu by'obusuubuzi kubanga Abanyarwanda baali tebamanyi kusuubula. N'amanya nti abali mu by'obusuubuzi bannansi ba aborigines n'abateekako emisolo mingi, n'aleeta abagwira abayindi. Ensi bagitutte n'Abanyarwanda abatawa misolo ate nga tebamanyi kukola bizinensi kubanga bo babasonyiwa busonyi emisolo. Era bwe bafunamu obuzibuzibu mu misolo gavumenti ebawa ssente. Ekyo munnayuganda kimulemye okutegeera.
Mwami Museveni takomye okwo atutte emmwanyi yaffe yasooka n'agissa akawuka ne kigaana. Emmwanyi yagissa akawuka ne kigaana, yasazeewo n'agitwala kifuba. Ebyo bibalemye okunnyonnyola abantu. Mwami Museveni kati agenze ku binyeebwa. Yakugambye nti teri kuddamu kutunda binyeebwa bisuse kubanga bagenda kukola bafunye akatale China. Bagana munnansi kwenoonyeza katale. Kitegeeza be bagenda okugerekera sente mmeka z'otunda ebinyeebwa nga bwe bagerekera ow'ebikajjo. Naye era ekyo munnansi tokiraba. Kati kikwewuunyisa oba ffe tulya mmere ki? Kati Donald Trump bw'agamba nti muddeeyo ewammwe mukulaakulanyeeyo abeera mu kyamu. Kubanga nabo balina bajjajjaabwe abaafiiririra ensi zaabwe. Senga ensi ezo baaziddukamu buddusi tezaaliteredde. Kati ffe zaffe tuddukamu buddusi. Olunaku lwa leero yakugambye nti yaggyeewo abaana okusasulira okubatwala e Bulaaya okkuba ekyeyo naddala abawala. Mulowooza lwaki? Gye babatwala babatta, gye babatwala babajjamu ebibumba, gye babatwala babajjamu ebiwoowoolo. Gavumenti ne embassies eziri mu bitundu ebyo tezibayamba. Omwana bwaddukira ku embassy bamutikka kumuzzaayo wa mukama we. Naye ng'akulaga abantu obalaba bakuba mu ngalo bakyacyanca mbu kubanga batadde tebagenda kuteekamu ssente nga bagenda. Omanyi otya oba akatale kaabwe ak'ebibumba n'ebiwoowoolo kati baagala kabeere open bwe bakutwala bakutunde butunzi. Ebyo byonna mubiremye okubinnyonnyola abantu. Naye muli mu kulwana bulwanyi, muli mu kulwana Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki temudda mabega ku mazima? Bantu mmwe twalya mmere ki? Olunaku lwa leero Mwami Museveni yatta sisitimu y'okusoma. Yatta sisitimu y'ebyensoma yonna. Omwana asoma emyaka 14. Emyaka 14 nga talina kyasomye. Abaana bangi nnyo balaba mu bisenyi bagezezzaako ono n'akola emmotoka, oli n'akola ennyonyi, ono n'akola ki. Gavumenti mu kifo ky'okubasapootinga amazima ga Katonda tebabafaako. Bw'abaawo najja n'akugamba nti tuleese operation wealth creation. Olemererwa okuyamba omuntu ayeeyiriza ekintu ekikyomuteeke mu buteesi ate n'omugamba nti genda weewole egindi ogenda okole kino ne kino. Ebyo bibalemye okunnyonnyola abantu. Bannange Bannayuganda tuzuukuke. Bano bannabyabufuzi abaawaggulu tebasobola kulwanirira nsi yaffe kubanga bo babeera bakufu. Teri mukufu ayinza kulwanirira muyala agamba nti after all nzikuse enjala naye emala kuddamu kumuluma. Ffe abayala ffe tulina okwerwanako okulaba nga tusitula eggwanga lyaffe, ffe tulina okwerwanako okulaba nga tununula ensi yaffe. Niye bwe tunaabeera awo mu ddoyidoyi goyigoyi ensi egenze. Mwami Museveni we bamugoba e Congo Abanyarwanda bonna agenda kubayiwa wano, bonna bolaba baba M23 bonna bagenda kujja mu Uganda. Wallahi nkulayirira nga ntya Katonda bwe tuba tetwerwanyeeko aba M23 we bagobe Congo Uganda gye bagenda okutwala, kubanga Uganda yeri abasiru. Uganda yeri abasiru. Uganda yeri abamasuuti abasiru. Sikulimba. Just imagine abantu mwenna ne mutuula aba FDC kato simanyi FDC wa najana nkumbi ne mugenda okulaba nga Khalifa Aganaga ya gwe muino okuleeta atataganye ebyokulonda. For sure tuyina ekizibu ku mitwe ng'Abafirika. Tulina okulaba nga abanansi bazuukuka nga President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwagezezzaako okuzuukusa. Naffe twongera okukola ku videos ezongera okuzuukusa. Oboolyawo abantu baneeyongera kati saawa eno abantu tubalaba nga abazuukufu. Naye waliyo atamanyi information eno nti n'amafuta gamukwatako nga ye naye Museveni yasazeewo kugatwala bweru wa ggwanga gw'oleme kufuna mirimu. Yasazeewo emmwanyi agikutwaleko nnyokawo ne kitaawo baleme kuweerera. Yasazeewo ebinyeebwa abitwala kitaawo ne nnyoko baleme kuweerera. Ekyo kitulemye okutegeeza abantu tuli mu kulwana. Kibi nnyo. Wallahi kibi.